kubanti bimukwatako. Bamu bajukira bulungi nti yasomera mu somero lye buwarasi eyo mu mbale mu mwaka ogwa 1999 era mumanya nti ebiseera si bya leero biseera bya dda ate era mwaka ogwa 1995 bwato bwe yagenda maaso n'afuuka gw'oyinza okuyita katikisiti mu nteekateeka eyo na ng'asomera mu St. Philip's Church eggulu ate mu 1955 bwato bwe yagenda maaso n'afuuka dinkoni era n'aweebwa budinkoni ng'atandika kugenda maaso okuweereza mu kkubo etuufu ery'obuweereza bwe nga owekanisa. Mulukumu enda nkaga mwebili, nga o Uganda gena maso nofuno bwetwaze na agenda okungira kusoma emisomo joe yo London, eraji ya somera mu, nga soma theology, mu bagita London College of Divinity, mulukumu enda nkaga mwetano na akomao, na daye riebu wala si, jia soke la daro kusomera, na viranga ate afuka principal wayo. Era bwe yamala mu mwaka gwa 1996 bwatyo ne bagenda mu provincial secretary. Ebiseera ebyo nti province eno yali egatta wamu, egatta Uganda, egatta Rwanda, egatta Burundi ate ne Zaire oba Bonga Zaire. Era mu 1999 nafuka bishop owa diocese of northern Uganda ate mu 1975 bwatyo n'agenda maaso n'okubanga ye archbishop atwala Uganda, atwala Rwanda, atwala Burundi ate era ne Zaire. Byatabuka mu 1978 omulembe gwali gwa amini awo waliwo ebintu bitatambula bulungi kubanga bwebagira maaso n'okuba nti bambu organizinganga mata ne mu 1977 awo wali obuzibu mwezi gwa February bagamba awo bagenda maaso n'okubanga bamujja avambulamu bwensi eno bingi ebyaliwo ku mulembe ogwo gwali gwa Idi Amini linga bwe nkutegeezezza tujja kwongera okuwa ensonga endala nnyingi ezikwata ku mukadde waffe the most reverend Janani Luwum kakati nga olunaku olwaleero tukuza olunaku lwe nga egwanga ate era nga n'ekkanisa nabo bagenda maaso n'okuba nti bakuza olunaku lwe olunaku lwa olunaku lwakuna kunaku lwakuna tuba n'ensonga ez'ebyobulamu nga twogera ku nsonga ez'enjawulo era nnyina abagenyi babiri nnyina Dr. Paul Buluma Dennis Mike ono nonga ye supervisor medical services mu KCCA atera